Enfere eyazze empya ku mobile money embi nnyo. Buli abafere babadde bakusindikira message ng'eraga nti erimu ssente mu mobile money naye nga ku akawunti teziriiko. Kakati olwaleero baakyusizzaamu. Bakusindikira ssente zennyini real cash ku akawunti yo n'oziraba nti bansindikidde 2-3 n'oziraba. Kakati bayinza okukubira immediate n'ogenda ku akawunti yo ne bakugamba sebo tukusindikidde ssente oba nnyabo oba olowooza olimbakebera ku akawunti. Kakati naawe message n'ogiraba era n'ogenda ku akawunti n'okebera n'okuluvinga nga ssente zikolaki nga kweziri naye bufuna embeera eyo nda bwetyo faanana bwetyo. Kakati ye kyakola omufere eri nti bwakusindikira eno ssente ate ye nga mu same time nga initiatinga kakati ogenda oteeka mu pini wano gw'okebera akawunti obeera nga approving eri ye by'aba akoze essente ezo zonna ne zeerako ne zikola ki ne zigenda oba omuwendo gwa ssente gw'aba ayagadde okola ki okubbako. So omuntu yenna bufuna embeera efaanaganako bwetyo please message wakusooka oteekemu pini namba enfu. Bwona oteekamu pini namba enfu kitegeeza eri gundi gyakoze ejja kuba ekansolinga gyanyini shiestinze side ejja kuba ekansolinga then oluvannyuma ojja kugulawo akawunti yo ne ssente zanaaba akusindikidde naawe ozimutwaleko. Adama TV kwajja mate enziba ya mobile money empya yiino njagala owulirize bulungi era otegeere ebintu bino kuba bigenda kuyamba gwe famire yo n'abantu abalala era meseji eno gisheyaringeko n'omuntu wo otegeere nti obubbi bwa mobile money bugenze wala. Njagala nsooke mbagambe nti enziba ebaddewo ddala okusinga mu MTN ebadde yakukubira nti owangudde bagamba nti owangudde ekirabo awo ne bakubba ne waddawo enziba eya UCC ne bakubira nga bagamba bakubidde okuva mu UCC nga bagamba nti bagenda kukusalako bw'obeera to updateinze namba ye y'essimu. Bagamba nti ebirango bibadde biyita ebbanga ddene naye gw'omu kwabo abatasobodde kubeera nga o updating essimu yo. So kye bakola nga bagamba nti bakuwadde chance emu yokka okubeera nga oteekamu mangu koodi yo n'obeera nga updating essimu yo kasita oginyigamba oti ssente ezo zonna eziri ku ssimu zivaako. Kati newabeerawo ate enziba endala enkambwe etaboneka buli muntu gye mulina okubeera nga mugenderera gye mulina okubeera nga muwuliriza enziba eno ebeera nti oli akusukumira ssente eza ddala 2,000 oba 1,000 nagamba ssente ze ziwabye. Bwakugamba ssente ze ziwabye nagamba nkwegayiridde ssente zange ziwabye naye mbadde nsaba ozinsukumire n'omugamba nti mufere nagamba nti si mufere nagamba nti kale bw'oba owakana genda okyekinge ku akawunti yo ssente zasukumi ojja ziraba kati gwe ng'ogenda ng'agenda okukyekinga mu akawunti yo ng'ogigamu pin code yo eri babeera bakoze nga nga initiatinze ng'olina kubeera ng'oapprovinga bwapprovinze kasita oginyigamu ng'eri ssente zibeera approved nga ssente zivaako. Enfere eyo nkambwe nnyo enfere eyo teboneka yaboneka kuoyo yekka awuliriza message eno n'agitegeera. Wabula ky'olina okukola kasita oli akubira nagamba bw'atyo naawe ekyokola nyigamu koodi enfu ssente zakusukumidde naawe ojja kuba ozimubbyeko. Kugamba omubbi ku luno naye waakubbibwa kasita munaabira abagezi ssente zonna zasukuma ennyingamu kikoodi kifu ssente zijja kubeera zikuddira. Mwegendereze enziba eno teboneka
tujja kuba tweyongera okujja n'obukodyo obulala bwe babbiramu ssente. Mpozzi mu bimpimpi waliwo n'akakodyo akalala kasita ddala bano ababeera mu Forex Bureau n'ofuluma n'akulaga nti oba ovudde mu Forex Bureau yeefuula mbu ayina dollars najye n'akugamba nti mbadde nkola wa bosi wange, bosi wange tansasula kyenkoze nange ne mujjako ssente zino. Kakati yeefuula fala atamanyi n'agamba nti dola ezo ze Sudani. Kakati immediately aba akyakunnyonnyola ne wavaayo owa booda, naye owa booda ono babeera nga beebamu eno ebeera saketi babeera beebamu. Owa booda najja ne yeebuuzisa ki ekigenda mu maaso. Kakati gwe kyokola ng'obuuza owa booda ono ng'akuggyawo gagamba sooka ojje, gagamba oyo fala okimanyi ezo sente z'ayina dola zennyini. Kanawe weefuula omugamba nti nkimanyi nti dola, naye okimanyi nti ye agamba ze Sudani. Kati owa booda agamba nti ojja kumpa kyumpa naye otukwegezeeko okubeera nga tumuggyako ssente ezo. Nga muddayo wali nga omusajja muteesa naye ng'agamba nze osobola okumpaamu ssente ddiiro ne ngivaamu, kati nga bw'okwata ssente ng'omuwa yenziba esooka. Bw'omuwa ssente ono bwe bakuweera nti genda ovuunyise, bakuwaamu bipapula asooka n'akulaga ssente zennyini nga ntuufu. Oluusi ayinza n'okugamba gw'oba olowooza nnimba nti zino si ddoola, genda ovuunyise ng'akuwaako ddoola nga kkumi oba ddoola emu. Oluusi babeera n'obuvuunyise ng'ogenda ng'olabira ddala ssente entuufu, ng'okomawo nga gw'olowooza ogenda kubba fala. Enzina eno kugamba oluseesesa gw'alowooza nti ogenda kubba fala ate fala gw'olowooza nti ogenda kubba ate yennyini yakubba. Kati awo n'osooka n'olaba nti gw'obadde oyagala kubba ye ng'ogamba kamubbe ayina ddoola naye tazitegeera, ayina omutwalo gwa ddoola kangene nguvuunyise kamuwemu miliyoni ssatu oba muwemu miliyoni bbiri kumpa atayagala kubba gwe. So magendereze enzina ezo zonna ziri Uganda, naye engeri omuntu gy'ajjamu bw'oba tumutegeera. So omuntu yenna kasita ajja ebyo n'akugamba simanyi bosi wange mujjeeko ssente awudduka buddusi towuliriza, kuba bano bennyini abagenda okubeera nga bakuli kumpi ng'owa booda oba omuntu yenna ajja okugamba nti ono fala zempayo zompa, oyo yennyini abeera omu ku bo. Kuba kati eno enziba ey'eddamu gijjukireyo okusuula ebisente, oyo yaggwawo ne yeefuula nti asudde ssente ne bakutwala mu lukuubo eyo ne bagamba kale ffe tuweemuza otuwa ffe emaali tugikulekere. Bibeera bya bulimba. Lwaki oŋŋamba nkuwe kyenkuwa? Bw'oŋŋamba nkuwe kyenkuwa kye tuba tukola ze tulonze zennyini ze tuba tugabana okusinga ate bwe nzijja muzange mu nsawo ne mbeera nga nkuwa. Nti oluusi bagenda ne batubba naye nga naffe tetulowoozeza. Omusajja asudde ssente, bw'asuula ssente bano bavudde eri ne beefuula mbu talabye tuzigabane, ukitegeera? Kakati ze mbadde ŋŋamba ze tulina okugabana zeeyo ze basudde, lwaki nzijja mu nsawo yange ssente ne nkuwa? Kuba oluusi basuula bisente ssente n'agamba nti dollars ne yeefuula mbu dollar mbu ze mpaki mpago genda ozivuunyise. Gwemugaye bugambe nga tugabane zino ovunjise ezizo nange ovunjise ezange, mubeere bagezigezi ng'obwana bw'omusota. Abafere Uganda bangi ate enfera z'amaanyi oba za njawulo ezitandise okubeera e Uganda.